we bwanga omwami wa King Shiba. King Shiba akuba mwe walamu abete gabawe. Hey, ajaba kuba bubi nyo. Anyway, very much boss. Ku TikTok ayo je move je tubera, eh? Twalabye yo abakulembeza abenja ulo. Twalabye yo abawo yakusimbye wayo no mugago omuntu besimbye wawo. Gwogwawa mweyo mwezo sector. Bone ewe. Ngonja atasela. Ngabwo nayo wazenga president. Akaluka TikTok ako. Kaba fere. Ategeka akalulu ako. Akalulu ako kabirawo ko mwako ogwedde. Waliwo omusajja ogweyogeddeko gwe bayita so abau blanka atalina nviiri eyakuunyuka enviiri zakuunyuka bukunyuzi so simanyi zakuunyuka bukunyuzi gwe obadde omulabo olowooza ki simanyi kiyagira kawalaata ate empalaata teba bweti obwo obulwadde empalaata eba ndala n'enviiri okuunyuka nakyo kiba kirala kaakati abau yajja akalulu baakategekanga kalungi omulundi ogwasooka abaho najja n'akagula nga yayagala abagenda okukabala babe yabategese abalonda babe ye yeesimbyewo n'abamuvuganya nga yabaleesi era n'afuuka pulezidenti mu bintu era zikyobula nta nnyo mubuzi oli pulezidenti wani Ngazi sirimu. Anti nawe muoli kwa na uli TikTok. Nedda. Ne King Shiba. Ani yali amulonzi? Abantu bamulonzi. Kakati ku mulundi gwe. Abantu abali ku TikTok. Balina okwebereramu nga balonda. Naye waze kuba president? Anzi sazi. Nesobola foga. Watadeyo King Shiba? Ne King Deyazi. Kubasi ndonge tutwala. Kati obwo bade. Music yatumalawo. Kati abana bakubiriza bakasuulewa. Omugaggo omutoto abadde mubi. Ene waliwo oluusi watunulanga akubiddwa empewo agenda okuweddalu ana yalina oluganda King Shiba naye wali oluusi wemutunuliza amazima agogera oba sente oluusi zituuka n'awunga naye engeri wejja omwetegeeza obudde nga buwungeera aba atunulanga agenda okuweddalu abanga alinyeddwako emmandwa kitegeeza akwataganye ne King Shiba kati wamutunulira ebigambo byayogera omulanga muntu alimu akategeera asobola obaako kyagattako atunulanga kati atunulanga gw'oyagala afuge bana ate budde bumuna bumu si buli lunaku nze namwetegeeza nyinza oba nze atanamutegeeza naye sizoni gyewamusangamu yali yakuwunga muko omanyi abasajja amwe baba bava mu bikolwa nyinza oba namusanga akava mu bikolwa by'ekikulu abasajja amwe baba bakava mu ezo ensonga omusanga atunulanga aliko empewo kati nyinza oba nze bwe budde bwe namulabiramu naye nga w'omutunuulira talina buzibu nze ndaba asobola obaako watwala TikTok naye ono abawu fulanka ate ye mufere nnyo mu bufunze bakasuula ew'omugagga omuto bwe kuba kuwa bulwali y'abakulembeze ow'omugagga omuto tuwa omugaali lisi nze akange njakawa omugagga omuto naye tulaba gwe bonna obayisaamu eggaali anti nze mulwaki lwaki si gwe zeno oba akunoonyeeko omugagga omuto omugagga omuto teyeetaga kunoonya kuba sinze ekizibu kya TikTok alina kugonjola bizibu bya TikTok anti gwe olina eddoboozi bangi abalina amaloboozi ne following anti mba saagala akole ate byaba n'abakulembeze baffe tulina ye abala alina following gwayita azikize nti olw'okuba gundi alina eddoboozi kankozese ono tuzikize amaloboozi g'abalala oyo taba mukulembeze mulungi okategedde TikTok eyo esobola ovaamu omugaso munene n'okusingawo singa eba efunye direction naye kati TikTok oweeri oba nti okunyonyola nti walukagala oluyimba luyimba n'agamba okuyimba temuli interview kati ne TikTok kugamba eri bwetyo kiri bwekityo kyekintu ekyobugagga ekyandibadde mu ggwanga lino ekyobugagga kyetulina naye olw'okuba kiri bwekityo buli omu ajja nga bwazze n'agenda nga bwe yajja oli akeera n'ajja nagaa nze nzize bbawe muli oli n'akeera n'agaa nze kati ngenda bba kunamira ate buli omu n'akola challenge nga yakunama teriiko kwegamba tuli tuti tekuliko tekuliko mateeka gafuga kibanja tewali kiri awo ekintu TikTok nalinga bantu nti TikTok yali terina naba wano mu Uganda waliwo omuntu gwe baali bagiwadde oba yali agitwala Kenya oba Nigeria n'ayitira eno oba yalinayo kishuga mami n'egwa n'agiwomoza Uganda yagwa
yagwa wano nabawe yagironda awo abagisooka mu yega sharifu abo babulisha abawo balo direct abo abana bayisooka mu bangi mostly mu covid ya kati yagwawo by mistake jovola buli omu yajja na bibye covid era awo ekyakira awo kati ejjana bibye buli omu ejjana bibye era abantu bana abaali abanene ku YouTube ku ma TV ku ma radio basooka jizalawo nga bagamba yabagwiba ddalu naye ate tulaba TikTok eyeresa abayimbi bangi nga mwe muli naawe anti gye ngamba nti ebirungi erina bingi naye kati ebibi bigezaako gisaanikira olw'okuba tewali direction terina bukulembeze terina ki ne webanju nga wano waka gwe n'okeera ng'okola kyoyagala maama akola kyayagala taata teri agamba ku muni kati nga tumaliriza otuwaayo obugambo ky'obusemba mwengadde mulina bwe mumpadde nedda abantukale bagondi bo bafaani bo bagambayo kyakasemba abakulaba ku TikTok ne media ez'enjawulo obugambo bwe baagala beekuŋŋaanye babwewe nange bwe sirinawo obugambo bwe kati gravity y'omugambayo kaki gravity ekintu kiri simpa gye oluyimba lwaffe tetwagala nakuddaawo ekyo tukibeereko nnyo mu mutima mulungi kuba naye akimanyi oluyimba siriwe yalubbye kale bannange mwebale mwenna gye musinzidde tulaba mwebale abatugoloberedde okuva gye twatandikidde ng'oli ku Interview Express Tales Media wamu ne Newsroom tuba tugenda kukoma wano olunaku olwaleero tujja kudda olunaku oluddako nsigadde nze tekyatewo official I sign out.